Chakola chuan. Jiwe meka. Aba pia mujai mukola napo. Aba pia mujai mukola napo. Eh baba. Aba soka mugenene na bana mtari afine kumirimu. Oyingira bwe kulemerera no furuma. Fe tusigala nga tutambula kati. Bwe kino okubeera. Sicha nyuma. Oruwo bwe no pebu yitani buli yeyo mu work space. Tetusola kugaba space bana fite batuwa. Balemererwa ne bavaawo ne tujja era nange bwe nnaalemererwa oba bwe nnaakula nga si kyanyuma kati anti ffe kye tugamba nkyanyuma olimba nkyanyuma olimba maama oyagala kuleeta ba baby kubanga the younger version of me is Dylan akyali bujje muto bwati nedda bambiabakala bakuddako that's the younger version of me sina nzirako Obeganye no began. Sina ajave yayo gidi. Katika mbuzi. Eh. Yeah. Over wasawazi. Mwana gwe simwe banani funye na katebe. Naye kulika yo mwatu sasambika. Bachala bananga waluwe chikugu wako no gamba banaye Mungu. Wangerera. Oyingira wote. What it is? Twagenze fenna. Oyingira otyanga abana bagenda kusoma. Kati nkulekawa. Bani abana tojisanze. Nkulekawa no. Tosanze vani abana ange batwala kusomero. Ebade vani. Nojitege sijitege de. Diwofuna muku nsonyi. Nakulese. Musajja gwe diwofuna muku nsonyi. Nakulese. Ono batu keberedde wa mayo wambuli de kwano. Nga kutwe kobe. Ari jikira abadi bayingira banyinga babadi baba kebererawo. Wewe na atenzira mukuno nyanga nkulaba. Kakati nze bwengenda. Basi mbule misinde. Epipi njabe ya ula mbuwe bati. Nse nakiride na chakiride kwe chiti. Tuduka. Nengiru ya abuliwe tuduka tuwe ya ula mku. Tugenda tukende. Kwaka jitu wago batu wa maza bantu wadenga kumi. Mwaya bantu tebabela fiti. Habari fiti tuli batu wano. Na ye. Astaan kumye uo, gena nuza kumfunia kumye. Tokubye simu, tuambuziza wangese kuchi. Simu nga njirina ya dekuomulido. Bitu na bitegera. Buli kimu kyankala na mukaseera wenza ati sinwa buzibu. Yosho falati ya mikono, tina nyoku gama anti. Buli kimu chiina chonetazo chiina. Kwanza wentu keyo mbiforumu ntabuka. So, kuba sibwe gusose. Bya ntabuseko. Wana yali graduation ya muganda uno ntwala. Olwainga wati wakasadda mukula bati. Kati ya osenga Lucy ya ntwata na kasukeri wansi. Smart bantu ali sima andagenge jibaguze mayuni. Twagende yo ale tugenze. Toina na byogera musajja watu. Nzolo muno nkusonywa busenyiro akisane kutuni etinga nawe toina cho zaako. Ekikunkwasanga ne tugenda mu bantu tugenda mu mikolo kati ngeggulu twavudde wano tukwataganye bulungi twogera bulungi to saze mu kulaba oliko tya mukyala wo mu bantu abayitirivuwe bati twagenze misinde webuzeeko nene eshirala wado tusiwali emisinde gwokyasobola okubula oli mwana muto ekigendo kyale kitutwa tukimanyi twale tugenze kudduka wado osobola okutula nga labanno badduka Kanawe, simple explanatory. Yere wako zebo yebati. Ni mwanyani kakati oliomu kwa wabu. Abachara ambasanga, baina abami wawe, bambi inga koyemu, ngane bawa tudekao, wamugamba stuka tugeze gezeko. Nza sina ya danda, singa nuna gizize na. Wabande do sobo la. Singa na, ne danda nga mpulidize. Anti ogama nyomba nyo. Nina ngembudine sobi ya ngerero weli. Singa na desize na we. Nari ya yambi ya mbewa. Nari funyewa. Banabachala wetu. Baneiba. Nima gama. Neneza kufa plani we atandika. Na kugama nja agenda misinde. Nunga atu nja agenda fena. Era singa wangama to genda agenda. Nari bade ngamba baneiba. Oba nempita baganda bange. Nema mjotu gende mu misinde. Ja saba sajia. Nema agenda biyawe. Nange nema gaya ngena bela no mwami wange. Buriomu ya genze bibie. Netuse mlinga ningomu, ninga atalika njagala, ninga atalika mfako. Nze twali wano graduation ya mganda, unga ninge yere soweresi, ningo mgenyu. Era singa balamu wongo, balamu wongo, toba manyingo geno, otula ne mulami. Nga balile bababa abwe. Nga na wongo geno, otula wali. Nenza nembera one mbanga kwa sila kwa wesibi, nenya nenja samirida mbatu. Wando ya samirida lwachi. Bunira bera we yagalire mukolo mukolo gwade gwasanyu tukoba bulade bwa mukenenya wane wamwe baganda bonne chewunyisa bakumbuza yegwe bawali wabawali bo mugamba yagenze ne banyina
Neche chajo, uchamazi mawambuzi yeko bubuzi, nagenzo kuno nyati buna mwena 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 abantu bali mukulanga bana ngolanga mukazi tinonya mama gundi lwacho nina keti mamusajja goba tonjagala lwacho tonziza aye wawe uli mutima nawe lili ludda wanawe kutusiza wali abantu twagendede mu moto nonya wa parking ze sigiraba era bwentu nakuta juke na desina de ne kunene nyao kaboda boda namsa student usewaka sorry kala about that na yera chebyo nabye bimu umuntu tamule mukona akasente ko kati moto ke bakubanga nange temuli mafuta nende bintu byalange byantabuseko manya abantu kati wasize wachenjagala okumanya kyekiddako kale na wambuzeko nange nekubulako nezire waka neninda paka sawa mukaga zotero koma weze kireza matumbi budde obudde bukereddeko uwa omansaze natuje omanje natuje saze natuseje nagenzo okudde nakomyo okuduka t-shirt ye njero yagenede mukavestika ka misinde ojijewo naguze ngule Nana demu chafu nye kubwa ya tusanze mkubwa nga nyingi nyo. Ati mkasewa ya tusanze denga tuwa mkakasozi buwetu. Wagenze wa wabadene. Haa kati ya chikugama nangile jina kumina jisate gede. Yone kati soro kunyo nyo la teme mwasu masoro ando jite gira. Tiye kubwa ya tusanze tulimu kwa mkakasozi buwetu. Nga nyambu kabuo kati obodu kabuo tati na osea no damu no kila wansi. Kasati kwe kudu gara. Ndoze chibuza tujia chibuza. Kakati ngena nzifu nukabwe. Tingiru kwa ringa na waru wakakiridabwe ikati. Abo chige so wa kitundu checho mu Uganda neche ne tusene tukatabira ngambo wa boda mvuga paka bona antu sa mu Kampala kade mbandi ku boda ne sumagira no gwa wansi ni webaka echa mazima ngezo okuzuku kanga wantu se Kampala kati simanyi swa kunyonyo ati nakute wano neche singo bukuru omwami wako myewo wanga banja batanadda bempulide ku kotsi nyi bani Kenda wao ugenda menga omofisi tegeke misinde ya bikalo. Complaints zili yawo nyingi. Abakazi bali yawo basaje bali bonna banonye basaba babwe. Nze enkomyewo. Emwe singa zero. Wakati mu ntambuza yo mukwano gwa mwe. Kati ulibiza kama kalero.